Kunkomelelo ya sabiti ewedde poliisi mu Kampala n'emirirwano yakwata abaana n'abavubuka 32 abali wakati w'emyaka 14-28 nga bano baali batendekebwa eddiini mu maka ga Sheikh Yunus Kamoga e Kawempe Tula. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga, abaana n'abavubuka abaali mu kifo kino baali basomesebwa ddiini mu nkukutu era nga tekikkirizibwa bantu kumala gakisaalimbiramu. Poliisi okugendayo kyaddirira omu ku bazadde b'abaana abaaliyo okuddukira ku poliisi n'abategeeza ng'omwana we bwe yamukubira essimu n'amutegeeza nga bwe batalabirirwa bulungi. So byabadde bakola babadde babikolera mu nkukutu nga ne banneba tebamanyi kikigenda mu maaso. Ku geeti kwaliko kufuru eziwerera ddala 6 era poliisi we yagenda yogeza okukola okunoonyereza ba administrator baggalawo ne wagaa tetugenda bakkiriza mpaka luvannyuma nnyo bwe baggulawo. Enanga ategeezezza bannamawulire ku kitebe kya poliisi ennaggulu nga bwe bamaze okujja kwa 32 statement era kati bali mu nteekateeka ezijja ne ku Sheikh Kamoga naye abawa oludda lwe. Bano abaana 32 omuli abavubuka n'abalenzi twasobodde okubajjako statement. Enteekateeka zigenda mu maaso okufuna statement ya Sheikh Kamoga ne banne okututegeeza ekigendererwa ekiri emabega w'ettendekero lino mu maka ate nga mu nkukutu. Enanga asambaza ebyogerwa nti bandiba n'ekigendererwa ekikusike ng'ab'ebyokwerinda eri obusiraamu era y'ensonga lwaki bakutta abaana be babadde basomesa eddiini. Sigamba nti oba tulina ekigendererwa ekirondoola obukulembeze bw'obusiraamu nedda naye nga twafuna okwemulugunya eri abazadde abagamba nti abaana baabwe baatwalibwa mu nkukutu mu kutendekebwa kwe baali tebakkiriziganyizibwa nako. Poliisi ewadde Sheikh Kamoga gaabuwa afune olukusa olumukkiriza okutendeka eddiini okwewala okutaataaganyizibwa n'obutamulowoolereza birala. So wano wetuviiriddeyo ne tukubiriza Sheikh Kamoga ne banne nti baveeyo n'enkola ey'obwerufu n'obulambukulufu bafune layisensi entuufu ebakkirizisa okutendeka abaana mu by'eddiini n'ebiralalala. Mu ngeri y'emu poliisi ekakasizza nti yerina Sheikh Dr. Ismail Kalule ng'ono baamukwatira ku ddwaliro lye ery'eddagala oluvannyuma lw'okuteeberezebwa nti alina ebikozesebwa mu kukola bbomu enkolerere. Tufu Sheikh Kalule yakwatiddwa mu famasi ye ekitongole ekikesi ekya CMI oluvannyuma lw'okuteebereza okubeera n'ebikozesebwa mu kukola bbomu. Bbomu zino enkolerere oba ze bayita homemade explosives oba IEDs era nga n'okunoonyereza okulala kulaga nti Sheikh Kalule yali yeetabako emabega oba alina akakwate ku bikolwa eby'obukutujju ebyajja bibeerawo emabega eyo. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukulum.